mutima guli kumwe mwana bwe bali kubeera nga olaba Jamino Tiogi naye nga jjukira nti nno mbeera ntandikiddewo naye nga munnange akatambi k'International nako wali munnange Omuggalanda kyabadde yeekola ne daddi we kibadde kirala nnyo anti Bobi Wine jjukira nti nno ku lunaku bambi lw'abataata asazeewo okubeera nga ate ali mu kushiringamuko wali munnange ate ne muwala we asembayo muganda wange gwe alaba Jamino Tiogi amulaze wali omukwano munnange ate n'amulaga nti nno ye taata we wali munnange Bobi Wine engeri gy'alazeemu ate ono muwala we munnange ate omuto olunaku luno nga ali mu kushiringamuko olunaku luno lubadde lunaku lw'abataata wali wonna munnange gwe alaba Jamino Tiogi oba luyite Father's Day wali wonna kakati naye nga bwe kiti bwe kitambudde era nga bw'olabaawo omwana alina smile you can see right there so ngenda kubeera nga ate nga nkuwa wali akatambi akokubiri ak'omuyimbi King Saha kakati no King Saha avuddeyo waliwo munnange ekifaananyi kye babadde bamukubidde era ekifaananyi kino kibaddeko enjovu kuba awandiisi wali n'agamba nti nno wali ttiimu ye giyite King's Empire wali wonna munnange ate nga kiraga nti ye mukubidde ate eyo nga woogirabaawo kakati n'ekifaananyi abadde akikutte naye nga ayimbyemu wali ka freestyle wali ng'ali mu kuyimbira ba fans be nti abeera abalowoozaako munnange nti abamatira kakati newodda abamu bakomenti nga bali nga bagamba nti no kiki muganda waffe ng'obadde ate obuze ennaku zino internet ebadde ebowa naye kakati wano ate kakati kasa tukulabyeko wano essanyu lituli waggulu nga mwoki wagonja munnange gwe alaba Jamino Tiogi naye ngenda sooka ate nkulekera akatambi kano ngenda kubeera nga nkomawo maseyo ye shaking up beera enakawuka naye omutima guli kumwe mwana beera enakawuka naye omutima guli kumwe mwana nze nga ninakawuka nga ndowooza mmwe mwana nze nga ninakawuka era ndowooza mmwe mwana ekiguudo kye nakawuka kyabalema abo mwana beera enakawuka